Ku lwokubiri n'olwokusatu lwa wiiki ejja, abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu 83,820,810 lwe bagenda okuwandika ebigezo byabwe eby'akamalirizo ebya Primary Living Examinations. Bano baakutandika n'ekigezo eky'okubala ku makya, ate olw'eggulo bawandike ekya SST ne Religious Education. Mu bayizi bano mwe muli abayizi 29 okuva ku limu ku masomero agabadde galondoolebwa Ministry y'ebyobulamu oluvannyuma lw'abayizi 5 mu ssomero lino okusangibwamu bulwadde bwa Ebola. Kuno kusa n'omuyizi okuva mu ssomero eddala era mu bitundu by'e Rubaga nga naye abadde yekenneenyezebwaabo ebyobulamu okukakasa nti talina bulwadde bunno. The information that we now have is that all those children who are tested positive for Ebola have been treated and they have all recovered. However, they and the other pupils are still under observation. Essomero abayizi 29 mwe basomera teririna senta nnamba ng'abaliddukanya babadde balina enteekateeka ez'okubatwala mu ssomero eddala okuwandiika ebigezo byabwe. Wadde abayizi bano baakakasibwa obutaba na Ebola, enteekateeka eno esaziddwamu nga kati baakutuulira ebigezo byabwe ku ssomero lino. N'omuyizi omulala abadde yekenneenyezebwa naye waakutuulira wano. Ekyo ekitongole kigenda kukola enteekateeka kitwaleyo ebibuuzo eri abayizi abo kisobole okubikuuma babeere nga basigala nga bali bulungi n'abalala gye bantulidde basigale nga bakuumiddwa bulungi. Ekitongole ky'abaana eky'ensi yonna ki UNICEF kitaddewo emmotoka nnya mu Kampala nga 3 ku zino za kutambuza abayizi bano, ate emu etambuza abantu abagenda okulondoola ebigezo byabwe. Tukitegeddeko nti UNICEF era esindise emmotoka endala 2 mu disitulikiti y'e Mbende ate endala 15 mu disitulikiti y'e Kassanda okuyamba okutambuza abantu abagenda okulondoola ebigezo bya PLE. Kigenda kuyambako abagenda okukuuma ebibuuzo nga kibawa entambula okubanguyizaako okutambula okuva mu kifo ekimu okudda mu kirala. N'agamba nti kyo ekitongole kikoze enteekateeka emala disitulikiti zino zennyini era ebibuuzo bijja kutambula bulungi. Abagenda okukulemberamu omulimu guno bakubiriziddwa okugoberera emitendera egyateekebwawo mu Ministry y'ebyobulamu mu kutangira Ebola. N'abakulu b'amasomero n'abayizi balabuddwa obuteetantala kwenyigira mu bikolwa by'okubba ebigezo omuli okukusa empapula, omuli okukolagana n'abantu ab'enjawulo abatali bo bennyini okusomola empapula oba okwagala abantu abalala babatuulire nga si bo bennyini abeewandiisa. Joyce Nakato, NTV, kusaawe mu.